mama. Nyumba ya kitage. Nyakaiba ya kitage bagizewo. Abana n'abazzukulu b'enju y'omugenzi Yokana Ssennoga ekirwa tubasanze mmazigo olw'abantu bagamba oluganda lwabwe okumenya ennyumba ya kitaabwe n'okusaawa olusuku lwabwe nga baagala okutwala ettaka kwe biri. Polisi ndi yanguzi abasibe yabata ate yatugambe genda kujezeewo wano. Tugende. Bano bakukulumidde polisi y'ekirwa olw'obutavaayo kubayamba nga bamaze okugira opera ekikolwa ky'abantu bano era nga bagamba nti bayise polisi ejerabe ekyabatuuseeko ne yeesulirayo gwa naggamba ekyabawuliriza okugirumba nga baagala ekole ku nsonga zaabwe. Nakijjosa tekizoolya. Nati jorwayo dagatu ombulile kisebane kageje kupe. Nati mama tutulenga family. Ya? Tumalo okwege yamu. Deni bali okeba kwate bali abazokole ekikolwa kino. Bakolechi. Nabo babalete tuteseganye. Okihulira. Sawa wazilo tumazo okutesa tubayise. Bakozechi. Baganye. Kibategeeza waliwo enguzi. Balina n'abakulembeze be balumiriza okwagala okubatwalako ettaka lino nga beefuula ababayamba. Batumalawo buli bwe tuteekako omukulu ajja kutunda ttaka. Naye nga ensonga enkulu w'erima Merito y'atuli emabega byonna byabo. Nze nsuubira mmeeya ow'ekitundu kino Mamerito kubanga ye muntu gwe nnakwasa ne mugamba tuyambe ne yeefuula ng'atuyamba ate mu bbanga ttono. Nasobola okutusiba ekikomere ekifaanagana kityo ku ttaka lyaffe. Boye, Mameli tatubye ekimala, yali emabega wakituye. Ye DPC w'ekirwa John Bosco Sserunjogi ategeezezza ng'ensonga zino bwe yazimanyako, wabula n'agamba nti kye balina okukola kwe kutuula nga famire bakkaanye ku ngabana y'ettaka lyabwe, n'ategeeza nti bakyanoonyereza ku kikolwa ekyakoleddwa ekityoboola amateeka. Balina abakuza, balina aba family members. Kye bateekeddwa okukola tula wamu nga famili bakkaanye ensonga ez'okugabana ebyobusika kubanga etteeka liri very clear. Muyingo Josepho ne Latisha Mugoya bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.